get the beer of the week. Why don't I forget Messi Baba? Sava Gala! I'm coming to the Piambi. Once it is the water. Ezzigali omusajja livuwala nene musajja mukulu ono Matia Kisuli atulise n'akaaba bw'akubye amaaso ku mulambo gwa muwala we Regina Namyalo ng'ateebereza okuba mu myaka 30 egy'obukulu era ng'alese omwana omu ku nsi yattiddwa mu bukambwe obutagambika. Omutemu yamusaze obulago era nga kitwalidde baliraanwa be ennaku 3 okukimanya nti mufu. Basse kuwulira kibunya bagenze okuceka ng'ali mu ddirisa ne balabamu omufu nga neibaabwe yafudde. Aye taata we yatugamba nti mutabani we abadde bba omugenzi nti bayawukana wekisiri nga 2-3 emabega naye nga abadde ajja muwondinga era nga asangiddwa kati ng'asaliddwa bogo bateyako. Kigambibwa nti omugenzi yali yayawukana ne bba sabbiiti nga 2 emabega era ng'aliko omusajja omulala gw'abadde apepeya naye. Mbu kyokka eyali bba yajjawo ennaku 2 emabega ng'abuuza gy'ali. Kati omukazi n'akomawo n'esalirawo n'abeera mu nju yeeka. Abadde alina boyfriend we gw'abeera naye ku lw'okunera kwennyini okwo baagera ne bakyakalamu naye n'akomawo boyfriend we n'addewo gy'asula naye n'asigala ewuwe. Kati baali bali awo boyfriend omusajja yennyini amwaga wannyininyini tata w'omwana akomawo enkeera ne yeebuuzisa. Twawono yalaze ono wamuga tetumanyi kati era ne wayitawo olunaku lumu era. Boyfriend n'akomawo ng'alese nnaanansi n'abuuza bano banneiba nti mukazi wange aliruddawo waawa n'amugamba tetutudde tu ennaku zino tetukyamulaba kyaka mwalenzi okuba nga wayinza okuba yaze naye mwali yeebase ne babeera ne babeerawo bagezi olwaba ennaku zigenze mubbi tebalaba muntu okutuuza oli we yaze n'akolaki we bawuliridde kyakivunukuye kugula ennyuma okumusanga yafudde. Enjega eno egudde mu zooni eyitibwa Tega ku kyalo Kagungulu mu kitundu ky'e Nabbingo mu disitulikiti y'Wakiso. Tata w'omugenzi agamba nti amaze ennaku nga 3 ng'akubira muwala we essimu naye nga teyitamu ekyamuleetedde okwekengera kubanga kibadde tekitera kulabika. Olwaleero ndoose ekiro ne ŋŋamba konza omwana ono yandifiira mu nnyumba aliruddawa essimu ya n'omwana wange tebulako aliruddawa kamala okunywa kyayi nkwate ekkubo ŋŋende waapangisa ŋŋende neeyongera okukola ki okwetooloola ndabe nyinza okuwulira nga mukyala wange ankubira essimu kubanga yakedde nnyo okuveeka najja n'aŋŋamba nti Namyalo alabika yafiiridde mu nnyumba bawulira ekivundu ekiwunya kwanza yiite kisoboka kiki yalibadde ankubira ng'obulwadde bumunyiikiridde owulidde lwedde mulwadde nkimanyi naye yalibadde aŋŋamba bulunaku wano nga ankubira ngu musajja gumuluma. Yo poliisi ennyonnyola engeri yeesanzeemu omulambo guno. Ebudde ye ebadde yeebaseeko wansi ng'atunuddeko wansi nga waliwo ki omusaayi kati ne tucekinga nenkyekinga mwennyini nensanga nti waliwo injuries basaseeku ki ensingo gye obulago. This time now as we checked we got the body was also burnt so we don't know what is they used for burning it. Omulambo gw'omugenzi gutwaliddwa mu ggwanika nga poliisi weyongera okubuuliriza kwani ayinza okuba nga sibyo mutima neyenyigira mu kikolwa kino eky'obukambwe bw'ekiti.